Kalaba TV obadde okimanyi nti nno enkyukakyuka y'obudde, enkyukakyuka y'emmere n'enkyukakyuka y'ebintu by'obadde tomanyidde esobola okuleetera enkyukakyuka mu mubiri gwo. Kino kyeyoleka lwatu mu bakadaama abagenda mu nsi z'Abawarabu ne batandika okubeera nga batuuse mu budde bwe babadde tebamanyidde, ne babeera nga batandise okulya emmere gye babadde tebalya. Ekintu kino kiyina engeri gye kikyusa omubiri gwo ne gubeera nga gusobola okukyuka. Si buli muntu, naye mukimanyi nti tuyina emibiri gya njawulo, n'okubeera nga n'enkola y'emibiri gino ne reaction y'emibiri ebeera ya njawulo okusinziira ku muntu. Bakadama bangi nnyo abagamba nti bwe bagenda mu nsi z'Abawarabu emibiri gyabwe gikyuka, naye kugenda mu nsonga ne kubeera nga kukyuka. Mu bakadaama abo tufunyeeyo agamba nti naye yayita mu kintu kye kimu oba akyayita mu kintu kye kimu, naye n'awa bakadaama banne amagezi nti bw'oba ofunye embeera ng'eno kiki ky'oyinza okubeera nga ogikolera era ye yagikolera ki? Mpuliddeko muganda wange oyo agamba avaamu omusaayi mungi, nange bwentyo. Kuba nze tebantwala nkoko nteekako macupa, naye ekizibu kyange nfuna kamungulize ne mpulira nga mpunga njagala kugwa. Naye nze omwenzi ngulwala emirundi ebiri. Emirundi ebiri ng'ate nga wiiki ennamba olunaku nkozesa paddizi 6/7 ate nga nkekkereza naye nga ziyinza okukola 10 nga simanyi. Oba bwe tutuuka mu nsi zino embeera y'obudde, bw'obadde Uganda si bw'obeera n'eno. Embeera zaffe zikyukamu ngaabo mu mubiri gwaffe, ate ffenna tetufaanagana mibiri. Mulimu abaana abatuukayo n'akugamba ye gyesiba, mbazi nnyina mukwano gwange okuva lwe yajja atonyeza butonyeza butono nnyo, n'omugamba ate kati kuki? Naye gwe obeera ng'olaba ofukumuka nnyo, ndabika tufaanagana n'oyo. Naye sitekeba nga ku cupa z'amacupa za musaayi. Aa, naye akoleseko ku cloves azikube anywengako ekikopo, akoyese ne abat sauda nabwo abo kuba anywengayo ekikopo, okinywayo ku makya n'olweggulo. Nze byagezaako okunsibaasibako naye nnali nfa. Naye era nga sigamba nti okyuka nnyo, naye okuba nti okendeeza okubeera nga tofukutuka nnyo, toyiwa nnyo, tetuganyanyiza okugigendamu emirundi ebiri omwezi, naye ng'ate tekisusse nnyo nga bubadde, kuba tubanga ente zibasaze. Nze okuva we najja wano nfukumuka nga bw'okyo, ate nga siri ku famire, sajja na famire mu mubiri gwange, nakigaana ne ngamba nedda. Naye nfuna kamunguluzo omungi nefuna okusanyalala, omusaayi ogwo kasita guba nga gugenze nnyo. Okusanyalala kamunguluze gwe nfuna, naye sifuna macupa. Naye nze mbadde ngamba akozeseko ku cloves n'abat sauda ajja funawo enkyukakyuka, babe nga tebamuteekako macupa nga gumuvaamu naye nga amacupa tegamugendako, ajja kufunayo enjawulo. Bambi ng'olabye mukwano. Nze ngamba mukulu Kadama TV bwe tujje ne mu nsi y'eno embeera y'obudde tukyuka mu mibiri gyaffe, si ffenna naye tukyuka abamu abayina abantu bwe tulina mibiri minafu tetutegeera. Emibiri gikyuka kubanga abaana ennamba esinga kugamba ekigambo kye kimu ekyo kibannange nakyusa mu mbeera zange. Ogenda okulaba obadde omwezi nga gutandise, ogenda okulaba nga tegugwako era ng'oddamu. Naye kati bano abantu ngeri gy'omutuma n'omugamba nti anti buli kimu bakitegeera butegeerezi, tosobola mutuma paadi ezo za luleekereeke. Nze era bwe mbiraba ne ngamba ye banne kati nkole ntya, zimpeddeko kyukira olunaku okozesa paadi singa 7/8. Nze nziba nzibe, tojja kozesa zittisyo kubanga oli mu nnyumba ya Muwarabu, singa agulaba nga guyise wansi ate gufukumuka nnyo. Naye agezeeko ku buntu obwa bunywe abwefubirire nno bujja mumukolera. Abati sauda ne cloves zijja muyamba muli mu ndoba zibanga ezimuwoza, nange byenkozesezza kuba babiragirira ng'okwo ku midiya, nange nenfuba okulaba nga mbikola ki nga mbinyiikirira. Era bwe mba nzigenzeemu kamunguluze mpulira mutono,
n'oluusi simufuna n'okusanyala kwe nalina ng'okusanyala ennyo nga nyinza n'oyimirira mu kifo kimu nga sikyasobola kutambula nga njagala kugwa ng'omusaayi gunvaamu ekitenkanika ne nfuna okulwala omutwe gulu ne kunuma nnyo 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 ne ŋŋamba yatya kamusaayi guno ogunvaamu naye agezeeko ku buntu obwo naye bambi alabye mukwano bambi mpozi mukulu Kadama TV mbadde neraddeyo akantu kamu aha kozesa ne ka Rosemary tea kali awo lwoba kayita Rosemary kabubera babuma abaana bali mu biyumba babuyina bakamba baawe babukula bakayita Rosemary tea ako nakateeke mu kikopo afukemu amazzi galaba nti ge ganaawulira gamasaamusaamu amalungi kabe kaka nakaanywe ako nako kamwoza bulungi ajja kutereera ako nako kalungi ka Rosemary tea Rosemary tea cloves ne Herbal Soda obwo omuntu abunyiikirize ajja kulaba ng'embeera gy'alimu akyuse nange bwe mbyembadde nnywa kati okusinziira obungwa bwe wali ofukumuka si bwofukumuka kati kuba oluusi ngulwala n'omulundi ogumu omwezi naye kitaaliwo luli ye mukwano toyanza mukulu Kadama TV okutuweereza tukwagala nnyo.